Ati mzee. Nyamu. Nini nsonga yange jinja galo kuitira? Madde nsabonzi kilize ngendeke waka mchalo, mwana wange mwadde. Mchala wange, ya kuo mwini. Lachi lachi osabanzi, na utosabaji. Mzee, mami umumani. Mami mukambwe mukobuli, we musaba ni mugama, saba agenda ku mchalo. Tanzi kiliza katemino ndijue zengena. Angamba wemvira wente nengenda agenda kuwandisa omukozi omulala ate omulimu gwange nkyagwa nze munnange sirina kye nsobola kubanga mami wange yakuwandiika wide kati kuba osabira ddala akukkirize ogende naye muzeeyi gwenga gwe tosalangawoko mu maka ago olisalawo ddi ddala ddala buli kimu okulembeza mami yakufuga lwaki gwe tosalawoko ng'omusajja mu maka muno munnange Ilo liye dembe liyange kuwanga zineka diida Mtaja nkadiye Zinibu inasarao Uruna kukama tigenda Yaja kuandika mkozi mulala Uchitegea Ndesina buhinza Ayo mzee Ivan nani Kati huyo wedo osimagiri demu ntepo Weda angulawo osimagira Emele liyari ya ideda na isobula na kujulila mele kujuku Wakuba mami ya ngano kujule mele Utiu kakati obochi Obochi mainti ya kuoteka Ntie ya ino kumalu kuwelao Nange gwenzikirizamu ye yamanyi oba nfa oba kifa ate era nze ndi musajja muganda ebikwatagana n'ekiyungu era nze tebinkwatako owulidde munnange owulidde muzeeyi naye naddukidde gy'oli nga mmanyi gw'ogyokumyanga nze sirina kye nja kukuyamba kubanga si nze nakuwandiika nange ndaba bulabi mukozi kale muzeeyi naye nze nakulanda be waka taata yakulembera mu buli kimu Ngere wakaya wama teka na ya tegwe wanubia chuka mumami ya wakati kakati tata uya limuto Ate chila naka tudi Ulimu kozi bukozi Wano ulimu kozi bukozi Elisi kade tebe kuwa tako Tono noza kula meni mojo Hulu mzee Kalende mami uwa nanzi kiliwasima Aha Ye wana kukirizo Ulio kogende ni wana kuwenda kubili Ni mbade nsaba kale wachi mami wako mawo nyambo yogere mukona yenga muri eyo babiri osanga gwana kuuliriza anzikirize ngene ndabe ku mwana wange njya ko maone wezi banakwezi mwegambire kubanga anzi ebyaba ko tutabinkwata ko ebyaba ko tubikwata ku yeyeka kale muzee kanzi leo kole mirimo jange kale nya muzee Hey, Bade yeyo, mwintu ya mimu anti kwa saganyanga, uliwekeyo. Naku zinunga tuchara. Naku zinungera, ugena kutuka nganze na ufutewo. Ilo urumalize mimu jano jangejo na, tunakita munga ngende waka. Kati nga mpumura muko, nganinda kaunge zaate, ngina nganze nganze na munga ndongosa. Hupa tukena kundaku. Sibili vinawira nga kuwa, nunyimba na korani, nsari wa tuzunga nani, netorora. Kati chidu na chiku asaganya. Mwishezo wagumanyiro manyiwe kukola Mwini mkati nakutegera, nakuni kutegera Ila kati uwenzija, maiti ngena tani kila wano kumekeze wano Awe marilizo kumarilizo, mwini mjiba juwe Nkansuwe na kasendi kukati ya mwini kwa kao Kasendi kwa tina kuzino Ya pindi mzungu ya wigonza amu Mwishumu chati leda Orute kakobuke kati Marika mesi jina wuku kasimu tutu Mwuri la hati haka mesi umayafudi yeri mfunye Nga mwana takasara kaze Elao Niwe wanga wakena saa kwa janyero mungamba Agema kwa mga mga nawe Mseka Hehehe Hehehe Echo si chibi Na yeka nsuvidente ya kasento Linacho ukula mu Echi ama gezi nga chiku ongila ko Wanga Emili mbwe tuba na jo Tomanya diwe kukwao Kati olino fuba Umanyenti kati kasente nkafuna kambeko chenkola Ochitengete Ochitengete Kati chiku ukula munga gufudi Chama gezi chonchi ukula mkubanga kati Mchareyo, nizakonga umanyiti wakafuno mwini mkambara
Use ni usoko kula mkambara. Usoko usindika mchalo. Usoko ugura ya kabuzi. Kati ya akaso kako nakasinga. Mbade ngateka mchalo. Ina mbade nakakula uguzi banko. Ifa puli langa wantami. Wantami go game mazima. Ivo sobolo uta. Gwomuntu wange nondi amolukwe. Chisobo kachitia Eva. Ni abantu munsi muno mwagala ki? Eva waje wandi jomulimu ne bakukuwa nga bakuwa sente ze nalagira bakuwe. Ivo ntamye ontamye ontamye gedda. Najisa nona kule nakukiriza kudwaliro wa. Ondi amoti olukwe ebintu byo nabena benanga we twabyogera nokutunde dwaliro. Katongole waliyo byobugamba mwanyoko balo mwana wachitawo mwana wanyoko muitotya. Mwanyoko Mami. Omulumirirwa coach. Nze mami sinayogera kwa na mwami Katongo. Twaliza muli. Nze nokuvalo yava ano simulabanga ko. Nabyogera nani nga twali muno mabiri feka. Ivo olugamba olukulikale nkutidde mwana gwe nkuchayi. Banange nkuchayi. Gwo wange gwondi amolu kwe ngakulwanirira obere bulungi. Ivo mulimu gwe kuti wandi gujewa. Waje nakuja. Nakuyamba ne kuleta ne kuwa wano mulimu. Ani mulimu chigwe bandi kuwadde sente zofu na wano mwana gwe. Okumanya totegeera bannange nejjusa n'okwejjusa mukulu wange okubanga yazaala ekimongo ekiringa ggwe nkyejjusa. Mami onvumira bwerera amazima ga Katonda omusajja asogerangako naye. Amazima ga Katonda. Bannange ne yeekaliza ddala weekaza. Bannange weekaliza ddala wenna wenna olinga ng'omugwa gw'atategeera. Nze sigambangako mwami Katongole. Mpozzi ogwo gwana gunnakijjoba gulabika bwe gwafuluma tigwagenda. Nga yasigalawo ng'alumika emboozi yonna gye twali twogera. Nze mami kankubulire oyo mwana nakamala n'okuyomba naye. Eva, ebyokuwayiriza tubijje mu nsonga zino. Totawana kuwayiriza nakijoba. Tasobola kunjogerako kigambo neki kubanga nakijoba mmanyi bulungi nnyo era njagala nnyo. Nakijoba kikyatamanyi ku nze. Kikye yali ayogedde. Nakijoba akolera nze buli kimu mmanyi nakijoba ntwalanga maama. Buli bingi bye mmukoledde nga asiima obirabanga ebitonotono naye nakijoba muntu ategeera asiima. Tasobola kundi amulukwe. Ye okumanya mwana gwe olimba n'okwekaza okukuli. Twasigala wano babiri nakijoba nga mmugobye kati yabiwulirirawo. Gwe wabifulumya. Gwe olowooza sitegeera. Oyo nakijoba kikyayinza ddala okubeera nga tansiimako. Oyo nakijoba yajja ku ddwaliro wano nga bunaku muzibu. Najja okumujjanjaba yali mulwadde mukazi wattu. Sente ne zimulemereranga embeera mbi n'ekyogulya nga takiyina. Baali bakigobaganya wano bakitwala n'ekikaba takiyina gye kidda n'ekigamba sigala wano. N'ekyekuumirira wano ku ddwaliro. Kati nakijoba tayinza kundya mulukwe. Oliwo amabanja gaba gasigalayo n'ogasasula. Kati mpola mpola. Kayibagenda kugamba embuzi yafudde ng'addala nange ekitiibwa kiba kijja. Era mba nyongala n'okwebaza. Nabo mukyalo bennyini bongera gamba naye wafuna omulimu omulungi. Mukama wo kyata kuyisa bulungi nga tejiba kulabangako. Naye mmanyi gw'oba otaddeyo. Awo tewaba wali bw'oba oginvestinze okugula embuzi kukola kyeyo byonna ate okutuuka ebbanga nebaako kyekuwa si bwe kiri? Bwe ne kiri era kye njagala ekyo. Simanyi bakyakusuza. Bakyansuliza ddala kuba kati mbadde neetagamu emyezi ng'emirala ng'ebiri. Kuba kati mbadde njagala sogamba nyize waliwo abamanja emitwalo ng'etaano mukaaga. Awo eginaggwawo. Zeni mjia kuwa ndoza kukula nyumba. Wakati, basa gara nyumba ya kisenge chimu. Yuhi genda kumbenya, ngeleje nyina momu kazi. Wada nja gara bisenge ngeri. Musaji okubanti wetu ngode. Ne uo, mbogo pangisa, wawazimba na inga woli. Uo, leo kusuza, baba wakufuga ngo mwana umoto. Sekende. Na hebu liwoba wakusuza, weba kubuka, dina wisoko oveo, tujitewo, tebi nyuma. Iya iyo, fune ya kayumba, newe kaba kala isi, ubelewo na mchara wa. Nye, ntira mwikulaba kayumba kikampara, tisa nafuna kasingoro umu, nga tumuni babidi. Kaba kamenya, kati wanafumbira, wanafumbira. Nisiwe bibatani kana katumu, ejinele chidi ya lupanjima. Mwekende. Ati chuchona na cho, ngenda chikola kwa mkama wane. Era? Jino miezi kastanji kugambe, ujina wako wako. Ujakula nanzi ya kugamba kini mchinafunya kayumba. Yungu mchana ngasi chamula. Mchana na hii ayafunamu obuzibu zibu. Neji hali waka. Ila wawo tunabanga tunye waka senti. Ya munga mbalandike kuno nyingine tunadwe labu. Munga kampana hii akajia mwara jitegela bulonji. Nenga hali waka aja kujia. Kale, kastemi mkutambula bulonji. Bulonji. Tankuleke, bulongose. Na hindi na ubuntu mwendese wali kumashini, echa aliko, toji tata aganya. Yena siwa la jiku atako. Maliliza nko mewo, mbe malilize. Ye mkama wako, siwa la jiku atako. Ok, kale. Kale, kanangi kajirengi ndongo seo. Kale. Ah!
Aha, mbe, msiyazi, kakuba. Ndongo sewa no, jenge ide. Kana kama mkarisawa na mba kamari nikyo. Ne last time wano wetu wali tutwasemba yo kubera na noyo mwana nakugamba nti oyo mwana alabika tachatukolera gwe mami wesiganye kye kiwalolowoza kizonto naye kiramu nze nkubuulira oyo mwana nina bye namusanga ngaline beni nga boogera era twavaawo bubi nnyo n'okuyomba ne tuyomba ebyaddala nakijobo kimanyi nti bamuwa omusaala nga mwami katongola wa nakijobo omusaala amukolera muli buki era bamusasula emitwalo ago ana Mami nawe ze nkubulira ebitufu gutoyagala kumpuliriza. Eh Eva. Nachijoba bamuwa musala bagumuwa baterani agumwe era bamuwa nsonga ki bagumwera nsonga ki. Ngatasala nakwambala lugo yewanja olukuzikubizina byalibera nabi. Mami. Olabane ze muleterera azitere katazambala. Byenkugamba twala byange nze ndi mwala osobola kulya amulukwe. Nze nkubulira mami nachijoba bamuwa do musala emitwalaga. Okakasa Eva. Ago. Sirimba sobola kulimba mami wanesigisa omulimu gonompa sisobola nakijoba ani yabimugamba olikera gwa mugamba katikati nze njogera ne nakijoba nganze namukulopera mami nakijoba ino kubanga ina we yatulumika ngabo yafuluma te yagenda embozi najirumika era byonna laika bwe yagedde nze sogera ngako na mami katongo naye yennyini bwaba sobola okwogera amazima bukyanga ava wano nze simulaba nga nako ndudde nomulaba kati wano bulijja jatta nadduke misinde nasavua linga yenaye naza kugwiri dakoze bulichimu naye wamulabye ko wakatukira wano yaze ko wano nakubuza eche chibizi che chandi amoruko nakugamba bamiride bangeryo lyo sina che sakugamba agali nyeje gava eche chibizi nga chimanyirane nze mami nagamba ku mwana chimanye mbera zacho ze chajira mchiyo ke chimanyire chindi emoruko nakugamba kwegambali wokunumika Mwachia sini sizo mwevi nyoneche gonza gonza chimanyira. Kati noze nari mungoba. Gendo chiti. Chimanyira no kumanyira. Na enze mami nagamba. Chwala kwevulisao velo chiti chiti ya kutiti. Kani gwasi wali yako kutoka kwecho. Enze ya mungo mwe mze ya mwleta wani. Enze ya msiva wani. Akasatiro. Basatira